lunaku lwa mukaga esawa zibera mwenda omanya omanya nti program ekitiibwa kya Buganda yebeyingiddewo nga bulijjo amanya ensigala nze Jjunju Sadat kino kitundu kyakubiri sabi kyewedde twakulaga enkulaakulana eri ku Masiro ge Masanafu nga wano wegalamiziddwa Ssekabaka Kiweewa Mutebi. Nenzikiriza nsoke nkulozeeko katono nnyo kw'ebyo bye twalaba ssabbiiti ewedde ate oluvannyuma nkutuuseko bye nkuletedde olunaku olwaleero. Abadde batamanyi Mutebi wa lubereberye Masiro gasiŋŋaanibwa Masanafu kuba okuva Bugwe lwe yavaawo abantu ab'enkunami abatamiivu abafuuyi b'emmindi bonna babadde basalimbira mu mbuga muno ky'ova olaba nga ne bazizza nnyo omulangira Ssimbwa awamu n'omumbejja Nkinzi okulaba nti baziba amakubo agabadde gayitwamu ababadde bayitamu ab'enkunami abambadde empale nga bajja mu Masiro muno nga bayita wakati atafuna mukisa kulaba ku bye twaleeta ssabbiiti ewedde akatono kenkulozezaako at least oyinaawo otandikira wabula nkugamba nti oba olina ky'oyagala okuteesa owandika ekigambo ekitiibwa n'osindika ku 8338 buli kimu tugenda kubeera nga tukikudamu ondabira wano nga negatiddwako omulangira alina bingi nnyo by'amanyi ku bikwatagana ku kifo kino eky'e Masanafu era nga wano wagalamiziddwa Ssekabaka Kiweewa Mutebi ebisingawo atuule ku mannyage ate yeyongere kubeera nga abitulambululira mukadde wange amannya gange nze mulangira Ssimbwa Moses wa Lugembe nva mu Ssekabaka Kiweewa ali wano mu Masiro era nga ndi mutabani wa Yusuf Suuna era mutabani wa jajjange azaalibwa Kiweewa bamuyitanga bamweyana Badiru nenva ne Muteesa Weberye agalidde Kasubi enkulaakulana ya wano nga eruddeyo nnyo abamu baali bagala kwefuga kifo kino babe nti batunda butunzi bifo bafunemu ssente ekika kyaffe twajjaffe abaana n'abazzukulu ne tuba nga tulwaniridde Amasiro gano gabaddemu ebizibu bingi nnyo mu makomera kutusiba kola ki omwana wa Isaaca gwolaba wano bamusibye emirundi miyitivu naye alwanye n'alwanirira ekifo kino kati ekyaleeta ebizibu bya wano nti Kiweewa ono okuli obwakabaka ye Kiweewa talya bwakabaka naye kati okuli yaba mutabani wa Kabaka asooka omukulu basooka muwala ne bazzaako omulenzi naye kati ye bw'asooka Kiweewa baba talya bwakabaka era Kiweewa yasooka owasatu mu ababiri kakati ekyavaako ekizibu nti teyafuga bbanga ddene kumanyika nnyo zali nnaku ntono nga nkaga mu bbiri ziyafuga Kalema Muganda we yazaliwa ne Kalema Emmende ne Mwanga kakati mu Muteesa Weberye bw'afa Mwanga n'alya bw'alya abazungu ne bamuwaŋŋangusa pulya mu bizinga bya Sesiri kali bamuwaŋŋangusa Mwanga n'alagira ono kuba Kalema yali asiramuse ng'ate si layini si abasiraamu kakati n'alagira Kiweewa ono agire ki agira abeerako kakati ekitaasanyusa Kalema Kalema ng'ayagala ono abe musiraamu kyeyakola kwa kumutabaala n'amutta oyo Kalema kini yatta nnyo abalangira n'abalangira bayitibwe bwe yatta ng'atadde amafumu mu kinnya kati yasuulangayo obusuuzi kati Kiweewa bwe balwanagana kuba yali tannafuna nnyo maanyi ne bamukwata agenda amwokya yali agenda kumwokya bwokya kati kyeyakola waliwo mwannyina gwe neerabiddemu katono yali omumbejja oyo yayina mutabani we ng'ayita Kiweewa Kkojja bali bamwaniseko mu kasana basobolereza okumwokya kakati mwannyina oyo n'agamba mutabani we nti genda okube Kkojja oyo omuggo afe okusinga okumwokya tajja kubaako na Masiro tajja kumanyika kati omwana akuba Kkojja we omuggo afa bamuziike bunnamwaya kati bamuziike bunnamwaya mu mwaka Ssekabaka Chwa ajja mujjayo atuwa olusozi luno Chwa kali Chwa yali agenda okujjayo ne mutabani we mwetuva jjajja Badiru bamweyana ku muzikiti yali agenda Makka n'afiira mu kkubo namuziike mubasa ku muzikiti kakati ne baga nti omusiraamu taziikulwa kumuleeta okulaba nti ye teyajja wano naye nga jjajja taata wuno waali wano n'amanyankani waffe n'ebijja byaffe bijjudde obiraba biri wano wetuziika ye mukadde ono agamba atya
gamba amasiro ngagano abasenzeeko bonna bavweko baveeko abataka baako tubamanyi ate abamu bafudde naye balese abaana baabwe tubamanyi be baabasigalako nga bwe baali wamma maama gw'olaba otya amannya agange nze nnamirimu mmere Simbwa nga ndi mukyala wa mwami Simbwa Moses Walugembe kati sezaala wange bw'afa entalo zitandika naye entalo ezo okutandika nnenyamu mwami Simbwa yagenda okunaawuuza nnaalinnya ng'amuleeta wano meeting eyasooka okutuula baabuuza nnaalinnya nti bano bamanyi nti nze sibamanyi kasaya atandika awo nze sibamanyi ko mwami Simbwa nti anze nina amaka gange nsaba Ssaabasajja balwanirire ekigambo kutunda ebibuga byonna bitundiddwa amasiro gano w'osanga nti wakyaliwo akabengereza bwe kati naye amasiro agasinga bw'otuuka tukulaba bulijjo gy'olaga ng'abantu batunze n'emiryango weebati tebakyalina we bayita naye bazimba kabuyonjo nga tebayinaawo naye nga masiro nigala okuba nti ebiseera by'entalo ez'obote twalinga twekweka tetubeera wamu batugabira ebifo wano kaakati naali nnyoono yakulira wa kisenga mukinzi yeyamukuza naye kati ng'ejjamwefuulira tetwamanya ng'ekijjaba kiyagwefuulira kati nibajjamu obutakkaanya ŋŋenda okujja wano ng'amasiro gano nali nalwanako mu lutalo nze nalinga nvuga muzeeyi Kaguta Gwevu eyasooka mu Buganda wano ng'amasiro gasubi tugenda okudda gagudde wansi tewali era nga babiseeko bbaati awo nga naye tewali n'omwanyiza gandi katulabiri amasiro gano tugazimbe Namasole tegutta gwabwe ffe twazimba amasiro ago ne Namasole kati nze nenkola munda mwonna n'okuba pulasi akola biki byonna amasiro ne gatereera kati bwe gatereera tubulamu nnaalinnya wano senga nkinzi bwe tebakwatagana nnaalinnya oyo nalumansi muzzukulu wa Mbogo kakati nze nengamani nkaŋŋende muyite ajjagire ki tulebe ng'atukumaakuma amasiro agataliimu nnaalinnya nnaalinnya w'amasiro gano talina kuva mu mmwe lwaki mwagenda ne mujjayo wa Mbogo anti Mbogo azaalwa Ssuune Wamala ye muganda wa Kiweewa yavaamu abazzukulu abwe n'ababa baawano naye olw'okuba nti si mu nsaayi gwa muntu mbwe naye nga baba baawa kaakati baawano kati bali bamunna n'ebbaluwa gye bawandiisaganye ono senga ng'agiwandiikidde oli ezitagira ki ne ŋŋendayo n'agindaga nemuga nti omanyi nti jangu emugaana okujja jangu tukume kumi tugiri tetulina nnaalinnya ate abaana be twalina bato abawala okusooka mu kika kino ekyaffe atali muzzukulu wa Kabaka talya wa nnaalinnya owulidde alya bwa lubuga ne nnaalinnya ono owulidde naye kaakati kinta buli yajja mwana amulangira muzzukulu wa mulangira naye asobola okubeera nnaalinnya tewaliwo mikolo gyabwa buwangwa bikolebwa ku nnaalinnya gwe bawadde nti yagenda okubeera mu masiro ge gundi sebo gyakolebwa ani agikulemberamu namika ekasubi bajja bonna abambejja bonna abasinga bajja wano ne bagikola ffenna twaliwo ensonga zino Ssaabasajja Kabaka azimanyiiko azimanyiiko era ku zina ez'okutaataaganya amasiro ez'okuleeta oyo azimanyiiko kubanga nze wano nze mbadde nkulira ekibiina kya Ssekabaka Kiweewa Descended Trustee nga dayirekita wamu ne batabani ne taata wange omuto wuuyo naye nga tuli ffenna wano ku kibiina kyekimu ensonga ezigenda amaaso Kabaka abadazi era emirama baliwo gyagala ebimanyiiko bulungi byonna enkaayana zivaawa nsambu eyali minisita wa Masoni Heritage byonna nsuuga nsambu byonna yabiyingiramu ng'ebbaluwa zonna zigenda gyali tuwandiika mubaliwa mannyi bajjaga kulagako embadde empandiika ne Katikkiro oyo yaliko Jebbi wa Lusimbi ekyali kigenda maaso wano okutunda amasiro naye nga tebikomawo nga nnaalinnya ebifo ebikagenda emmengo ye ng'ayogerayo birala tetuli baawano abo si baawano ffe atandisa otwefuulira jjajja anji kati olowooza obuwangwa n'ennono tukyabulina kubanga temufaayo abaali badde batulungamye ate weebuli
abantu abakulu bonna bafudde baweddewo. Tukyaba inawo muwe muli. Fwa abasigaddewo tukana. Mutulungamye. Abasigaddewo bannange balokoka balokole tebajja kujja mu biro. Ate kaakati kati nga muggale ono mukakitaka. Oyinza okumugamba okujja mu bino ate olandi bw'ajja ekasubi atuula bweru. Saagala biyingiramu. Nezino tosanye kozisubwa amanya gange semulangira Simbo Isaac nga nsibuka wano mu Masiro ga Ssekabaka Kiweewa jjajjange sabiti ewedde yesebo wali wano yesebo abantu emirimu egikoleddwa yesebo yesebo jitusi emirimu egikoleddwa nga bulaba jigenda mu maso ofisi yiyo wetutuuse ewedde ne bugwe okutwaliza awamu awedde nga future plan gyetulina abalangira n'abambejja ba wano yakulaba nga tukulaakulanya ettaka lyonna erya jjajjaffe nga tuyita mu kibiina kye twawandiisa eky'abazzukulu abava mu Ssekabaka mu Kiweewa ekibiina ekyo nga kiyitibwa Ssekabaka Kiweewa Descendants Trust nga tata wange omulangira Simbwa Moses Walugembe ye chairmani wacho era nga director nange kamwa kwogera ndi director mu kibiina ekyo era nze treasurer waabwe nga ki program gye tulina wano ku lwange ne bannange bonna abalangira n'abambejja tuyina twagala kutandika na kuzimba ddwaliro eri abantu bakuno erigaba obujjanjabi obusookerwako era ng'ekifo twamaze dda okukifuna ku ttaka lya jjajjaffe lino we tugenda okutuuza eddwaliro eryo tumale tuddeko pulogulaamu y'okulima enguudo tusobole okutuuka ki buli musenze yasenga kuno oluvannyuma tujja kuba ng'ekibiina ekyo oba kye kirina obuyinza obuvunaanyizibwa ku ttaka lya jjajjaffe lino tujja kuwandiika abasenze bonna abali ku ttaka lino batandika okusasula obusuulu era ye woofiisi eyezimbiddwawo. Asooka tuwummulemu ko tukole ku nsimbi n'oluvannyuma tukomewo tovaawo.